Hi guys, so mbaletedde emboozi eya mwana muwala Jacqueline Mutesi. Emboozi eyo ebadde ekutte wansi ne waggulu. Emboozi eyo abatanaba kugifollowinga waliwo omukyala agambibwa mbu nno yatemula omwana we ow'emyaka 2 n'ekitundu after being in a bitter split with the husband. So twawuliddeko side ey'omusajja nga ayogera biki and as we speak right now that lady is behind bars because allegedly she's being suspected for murdering her son. Now, I had a chance to listen to her side of the story. I got an audio. I cannot even post it because when I post it, it is in Kinyarwanda and some of you are not gonna understand what she's trying to tell us. However, on today's live, we shall play that voice note. And so nandyetazeyoko abataputa ab'Olunyarwanda mutwegatteko ku live eyoralero that is actually in a few minutes from now. So in this lady's side of the story, she says she was with this man. They were together and they nebazala omwana. After having one baby, the guy tells her he does not want any more children, so she should go and do a hysterectomy. Hysterectomy means like removing your womb permanently. As a woman, obera tokyasobola kudda mu kuzaala. In her story, she says naagaana okujja mu nnabaana. Disagreement sezo never separating. In her story, they separated for 7 years. They are not together. Omukyala nga akola bibye n'omusajja nga akola bibye. In that period of 7 years, yazaalayo abaana balala babiri. Nga siba musajja, but like because bali already separating. So the guy links up with her again after 7 years and begs her to get back with him. In her narrative, she says she gave him conditions. Part of the conditions were to legalize their marriage. Never legalizinga obufumbo bwabwe. Now, during that marriage, the guy still asks her to go and have a hysterectomy again because I mean already as a davana bayagala. The woman said she did not have a problem with that because already yali amaze okuzaala abaana bayagala. On their trip to Turkey to have a hysterectomy, bamalo tukayo, of course, bakoze all tests. The doctor tells them the woman is 2 months pregnant. The man asks her to abort and have the uterus removed. She refuses. When she refused, that is where their disagreement started from. And agamba ntino mu bufumbo bwabwe babaddemu with an issue of infidelity from the guy's side. Of course, different girls, but one constant one was by the names of Jacqueline Kalema. Jacqueline Kalema is a sister to Hannah Kalema, our former Miss Uganda. And in one of the messages that really had them go at each other, she found messages in the guy's phone. Guy yali ajimutere ku charger nasanga nga the guy was talking to Jackie nga amugamba I'm gonna divorce this bitch bichi and then we get married. So they have a fight, of course, like oba mchalo ba namkasikira charger or something. Our guy blew everything out of proportion and told abana be mama wa mwe ayagala kunzita bichi. But the guy really wanted to separate with this woman and marry Jacqueline Kalema, and he asks her for a divorce and she refuses. So the guy goes and files for a divorce on grounds that the woman had children that did not belong to him, as in on grounds of infidelity. But the woman insists this man knew that these 2 children were not his since she had them when they had split. The guy insists inti omukazi abadde mwenzi bichi. Now, but like I told you, the guy already knew these kids were not his kubanga bali mbaya okana ne bakomawo already ngo omukyala azadde abaana babiri. Era
that is what happened that ended their marriage. Now, about the child that actually died, the lady says she was coming from upstairs, from the bedroom side. Mama Mbozi Zabagaga upstairs. Na she did not know that this baby was actually following her. And baby nagwa kumadala, baby weyagwa kumadala, of course, like any mom, namstula, namsidisa, sorry, bichi, baby, don't worry, bichi, you know, and put the kid to sleep. A few days after, the baby, I think like a week after, the baby like nafuna suja ngwa mzade nagamba basenyiga, you know, suja amwade panado takakanye akuta omwana amutute mu ddwaliro. Amala okwata omwana omutwala mu ddwaliro, you know, bamrushing deko wano na wano, and the doctor says, I am sorry, your son is gone. Now, the autopsy indicates the child had internal bleeding. Actually, the cause of death was internal bleeding for those. So, for those of you that don't understand how an internal bleed can cause death, internal bleeding could cut off our blood circulation to the vital organs. Yeah, all of us know that the purpose of blood is to transport oxygen and other nutrients, you know, to the vital organs of the body. So this baby had an internal bleed, and there was subsequent oxygen cutoff. So the lungs lacked oxygen. At least that is what the police says, that the baby died due to lack of oxygen. And also there was some internal bleeding in the autopsy that was carried out. So that is her story. She says apparently the guy is using power and privilege to blackmail her to have his way, since she refused to give him a divorce. And yeah, if you ask me, I buy her story, because what would be the intent to kill? Why would she kill her child? Why? The stories of the baby was stabbed, that's not confirmed. So why would she kill this baby and not all these other kids? Why? That's it. So over to you. There is also some fabricated part. I don't know if this is true, that the guy is wanted in Zambia for impregnating, I hear, a man or woman who is underage. I don't know if that is true, but also that part is mentioned. So yeah, over to you. We shall meet on the live. Ensi ekulaakulanye. Njagala nnyo okusooka okwebaza omukyalo ono Ssenga Acid nti agezezzaako nnyo. Nze byensinze okufuna wakati mu mboozi eno oba ebisinze okunkwata omubabiro bye y'engeri gy'annyonnyoddemu engeri omwana gye yatuuka okuvambula mu bwensi buno. Agezezzaako okulambulula obulungi ekintu ekyo, omwana yatuuka atya okuvambula mu bwensi. Omwana yafuna internal bleeding, kwegamba yafuna okuyiwa omusaayi nga kwa munda. Omusaayi tegwafunwa naye nga gwayiika nga guyiikira munda oluvannyuma lw'okugwa ekigwo ku madaala. Musaayi bwe guyiika munda ne gusala, kwegamba omusaayi guli ogwayiika munda gwaleetera ebitundu by'omubiri eby'omugaso ennyo okuba nga tebikyafuna musaayi. Blood circulation, omusaayi ne guba nga tegukyatuuka, for example nga mu mutima oba olyawo ne mawuggwe. Bye byaleetera omwana okufa. So okunnyonnyola okwo abasawo kwe bannyonnyola kwa mugaso nnyo. Abantu abatagoberera butya ebintu ebitambuzibwa basobola obutakitegeera. Era omuntu bw'afa mu nfanga bw'etyo, omuntu ataasomako ne bamunnyonnyola yafunye internal bleeding, ayinza obutakitegeera. Naye for example abantu nga abasomyeko oba abantu abakola okunoonyereza, gwe basobola okukikunnyonnyola n'okitegeera. Ate era wakati nga abantu ab'enjawulo bafunye obubenje, tukiwulira nga bakitugamba nti omuntu at least afulumya omusaayi ebweru, kirungi nnyo. Naye internal bleeding mbi nnyo nti omusaayi guneeno ogukuyise munda gukola ebitole. Ebitole ebyo biba bya bulabe nnyo wakati mu mubiri gw'omuntu, ng'omuntu kimwetagisa omukolako operation okumuggyamu ebitole ebyo eby'omusaayi. So internal bleeding eba mbi nnyo nyini ddala. So tugezeeko nnyo kola okunoonyereza wakati
nga tuli mu kwemulugunya ku bintu ebyenjawulo ebireetedde omuntu okuva mu bulamu bw'ensi buno. Y'ensonga lwaki batwala omulambo okugukolako okunoonyereza bakubuulire ekyekituufu omuntu we kye yakoze ekituufu ki kye yafudde. Weewaawo abawunzika nga batutte muntu kumukolako kunoonyereza ate bw'afa bagenda okufundikira nga bamusazeemu bya munda kyekisinga okutunyiiza. Bamusalamu eby'omunda, bamala omusalamu eby'omunda eby'omugaso bagenda kubitunda ate ne bakuggyako ne ssente ez'okuggyawo omulambo mu ggwanika. Those are the reasons lwaki nabagamba nti nze owange ndi mubalekera. Anyway, awo bwenvaawo emabegako wali we tuvudde abantu bangi baafanga anyway, naye nga okufa kwabwe olw'okubanga ensi yali ekyali neebafu ng'abantu tebanaba kubeera balabufu, abantu bwe baafanga mu nfanga bwetu ng'omwana ono for example gye yafuddemu, bangi abantu abatalwala naye ne bafa. For example, waliwo omunene mu poliisi y'eggwanga Uganda yafa simanya blood clotting. Akoko sijja kubalimba sikategeera. Blood clotting tumujjukira oba yali okyolo oba yali ani tumujjukira yafa akantu ka blood clotting bwe bulwadde oba muviirako fa naye wadde sikamanyi naye bw'ogezako kanoonyerezako ng'okalambuludde bulungi ojja kwesanga ng'ate bulwadde buzibu nnyo bw'amaanyi. So abantu baafanga mu nfa bwetyo ne kireetera abantu abalala okugamba nti eryo ddogo baamuloze. Era ne sirimu wedda gye yatandikira ye Masaka bantu bagamba nga eddogo lyatuyingiridde. Abasawo b'ekinnansi ab'ebiseera ebyo ne balyoka bakuba ssente ku bantu bangi baagagawala mu biseera ebyo. Eddogo kumbe bwali butamanya bw'abantu nti waliwo ekirwadde ekyazinze ensi. So mu mulembe guno, omulembe ogw'abantu abalabufu, omulembe ogw'abantu ababugumiziddwako, so tugezeeko nnyo okwewala okuteekawo ebiboozibozi ng'omuntu avudde mu bulamu bw'ensi nga tetumaze kukola kunoonyereza. Weewaawo waliwo okunoonyereza okukolebwa n'olabira ddala ng'ekyamazima emboozi tegatta be bakugamba omuntu obe yafudde n'okusinziira nga bw'abadde ali nga tebigatta. Awo baweetaaga okwemulugunya okw'amaanyi okugenza ewala. Gwe sirowooza nti musango kubeera nagwo si musango. So kati bwe tudda ku nsonga y'omwana ono bambi eyafa, kitalo nnyo nyini ddala eky'omwana ono. Naye nze kyensobodde okubanga ntegeera mu mboozi eno yonna era nja kubawa amagezi bannange, kirungi nnyo okugwa mu mukwano, kirungi nnyo okufayindinga omuntu akwagala naye n'omwagala ne mugwa mu mukwano, wabula kya bulabe nnyo okugwa mu mukwano n'omuntu n'ofuukira ddala ng'omulalu oba n'olaluka ku lw'omuntu oyo, kugamba n'oba ng'oli maadi eri omuntu oyo. Bannange, newankubadde ng'omuntu obeera omwagadde otya, oluvannyuma lw'okuseparatinga emyaka 7, myaka 7 bannange minene, n'otuuka era n'oddira omuntu nga azzeemu n'akwetondera. Mu ntandikwa wano nga muli mu kudeetinga oba mu myaka gino egyasooka nga mukyayagalana mutuuse n'okuhavinga omwana, nkakasa mu lwatu nti oba otegedde obulungi n'obubi bw'omuntu oyo, nkakasa mu lwatu. Naye kibi nnyo omuntu okuddamu n'akukonvinsinga nti muddemu mwagalane nawe n'okikola. Ako ke bayita akaddannyuma. Abaganda ke batera okugamba nti akaddannyuma kabeera kabi nnyo, kakozesa ensobi mpitirivu nnyo. Bw'obanga osimbudde banga osimbudde. Mu bulamu bw'ensi buno ndi wano okubategeeza ne Mukama Katonda yakiteekawo nti kiyinza okubeerera kizibu okuddamu okusanga kyansi gy'oyonoonye. Kakati gwe lwaki okeera ku makya n'oddamu n'owa omuntu kyansi ate nga ne Mukama Katonda naffe tukirabako nti kyansi bw'ogyonoona kiba kizibu okuddamu okugifuna ng'eva wa Mukama Katonda. So tugezeeko nnyo okulekayo okuteekawo ebintu oba kale okwanguyiza abantu obulamu. Kakati omusajja ono yakozesa advantage y'omukyalo ono olw'okuba nti oba oliawo yasigala akyamwagala oba olw'okuba nti oba oliawo yakiraba nga bw'anaagenda n'ateekawo embeera emwegayirira nti munnange tuddemu, omukyala ajja kukkiriza nti omutima gw'omukyala munafu. Ne baddiŋŋana. Ate era newankubadde ng'omuntu obeera omwagadde bannange, omuntu okuteekako embeera y'okuba nti olina okweggyamu nnabaana bannange, ekintu kibi nnyo nnyini ddala, kibi nnyo. Ensi eno erimu okugezesa okw'amaanyi nti ne Mukama Katonda yennyini asobola okugezesa. Anyway, sirabawo nsonga lwaki omuntu oba weggyamu nnabaana. Kati kobeere musajja, sirabawo nsonga lwaki oba oleetera mukyalawo suggestion n'ogimutera ku mmeeza ey'okuggyamu nnabaana. Bagambye nti ensi eno egezesa, abaana bonna bwe basooka okuzaala basobola okufa. Abaana bwe basooka okuzaala basobola okufa ne bavaawo. Tomanya. Twakalabako emabegako awo, gulira endowooza lyabadde mu America, omusajja yafudde ne famire ye yonna mu helicopter crash. Osobola okwewala ebintu biyitirivu nnyo byonna, naye kyotosobola kwewala
ky'ekyokutambulako ne famire yo nga mwenna mulinnya emmotoka emu. Ekyo oyinza obutakyewala. Ne bwankubadde ng'osobola okugezaako otya okugamba nti tetugenda kulinnya mmotoka emu, wabula oyinza obutakyewala lubeerera. Kakati omulundi ogumu gwokka gw'ogambye nti kannenye emmotoka eno ne famire yange ffenna, kubamu akafaananyi nga lwe mufunye akabenje. Lwe mufunye akabenje bonna ne bafa gwe n'owoonawo omu. Bisoboka bibaddewo mubadde nga mubiwulira ebbanga. So tuleme okugezesa Katonda bannange. Newankubadde ng'omusajja obadde omwagala otya, newankubadde nga bingi byabadde akukoledde, wabula ate aleme kukozesa nsobi nene nga bw'etyo ey'okugamba nti jjamu nnabaanayo. Ojjemu nnabaana era bambi omukyala yakigaanira ddala, newankubadde ng'ate munnange yali akkiriza. Alannange yali akkiriza ng'era bagenda ttaki kujjamu nnabaana. Kati atawo simanyi omusajja kyali kimugambisa omukazi ajjemu nnabaana ate kyali kiki bannange. Kubanga anyway, mbozi bwetyo bweyimiridde, Senga Asidi agitunyumiriza bulungi, atuwadde story ku side y'omukyala, era nze ngitegedde era nga ndi ku side ya mukyala. Tewali mukyala ayinza kwagala kutta mwana we, naddala nga yakkiriza okumuzaala, nakkiriza okumukuza emyezi gino egisookera ddala. Ekyamazima story tegatta okugamba nti omukyala yasse omwana we, nga kyansi y'okugjamu olubuto yaliwo, kye kisookera ddala.